Enkya leero abaana okuva masaza ga Ssaabasajja Kabaka gonna bakeddeko eyo kumbuga enkulu Bulange Mmengo okugenda okwetaba mu kisakaate kya maama Nnaabagereka ekitandise olunaku olwaleero ku ssomero lya Homes Daleni e Gayaza. Bakira buli obwedde musakaate atuuka ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo nga basooka kumuwandiisa amu n'okwekebejja ebintu byaleese olwo bwe biba tebikkirizibwa kutwalibwa nga bazadde baabwe babizzaayo eka. Ekisakaate ky'omwaka 2024 kyakutambulira ku mulamwa okugamba nti okulafubanira obuntu bulamu ng'okusinza ku minisita wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebyemizannyo wamu n'enkulaakulana z'abantu ba Kabaka era nga yavunaanyizibwa ku ofiisi ya maama Nnaabagereka w'ekitiibwa Kotida Nakate. Ku mulamwa guno walagidde obwetaavu bw'abantu Kabaka obutasagira mu nnyingo y'obuntu bulamu kubankulu nnyo eri abasakaate wamu n'abantu ba Kabaka. Okugamba abantu ba Ssaabasajja bonna bonna abali eyo abatulaba abatuwuliriza ekintu ky'obuntu bulamu kireme kusagirwamu. Ekintu ky'okuba nti maama afunvu bidala fubanidde okulaba nti tunyikiza obuntu bulamu mu baana abato kireme kusagirwamu. Buli muntu ali gyali yettanire obuntu bulamu. Obuntu bulamu kye kisooka. Kye kisooka okuba nti nno batunaazimba Obuganda, nti oba tunaazimba Uganda. Oweekitiibwa Kotida Nakate wano w'asabidde abasakaate okulaba nga bassa mu nkola ebyo ebigenda okubasomesebwa bw'ati n'ategeeza abazadde bonna nga bwakyaliwo omukisa baleete abaana baabwe beewandiise mu kisakaate. Baliza abasakaate baffe. Njogeddeko n'abamu ng'abalala bagenze babawaliriza. Naye mbawadde olugero lumu nti akutwala ekiro omusiima bukedde. Njagala abaana baffe bagende balabe nti ekyo babadde balina okukibeera nakyo okubanyikiza obuntu bulamu. Omuntu anaajja mu nsi ye, omuntu anaakolerera ensi ye, omuntu anaabeera ow'omugaso. Okwawukanako n'ebisakaate bizze bitegekebwa mu Buganda ekyomwaka guno kya njawulo nnyo nga kyetabiddwamu abasakaate okuva ku myaka 6 okutuuka ku myaka 2. Mu kino Ssaabakunzi w'ekisakaate kino w'ekitiibwa Dr. Rashid Lukwago agamba nti abaana bangi baakosebwa omuggalo ne bava ku mulamwa gw'omuntu omutuufu kale nga mu kisakaate kino baakufuba okulaba nga bakyusa endowooza y'abasakaate wamu n'obulamu bwabwe obwa bulijjo. W'ekitiibwa Dr. Rashid Lukwago asuubiza abazadde ng'abaana baabwe bagenda okuganyulwa mu kisakaate kino kubana bonga abagunjizi basomeseddwa abakugu mu mbeera ez'enjawulo. Ndi musanyufu nnyo ne bannange bonna nti ekisakaate kino ekya 2024 mugato nnyo ono kitandisa mu butongole olwaleero ku mulamwa gwa okulafuubanira obuntu bulamu. Ekisakaate kino okwawukanako n'ebisakaate ebirala kijjidde mu kadde nga tuli mu kweyubula okuva mu byaliwo mu korona kubanga bingi byaliwo kyobala twayongeza namu okuva ku myaka 6 paka 2 eyijjo tugireke kuba abaana baakuliramu olw'ebizibu. Kyo kizudde nti abaana obwongo buno bwakosebwa embeera y'ebintu yakosebwa kubanga engeri gye baali balabamu ebintu byakyuka. Mulimu abasakaate be baali balaba na si be balaba kati. Kyovala twatunuulidde nnyo omusomo gw'obwongo mental challenges. Nga omwana asobola okubeera awaka buli kimu weekiri naye nga bambi alina ebirowoozo bingi. Ayinza okubaawo ng'engeri gy'alabamu ebintu alengera ng'abatamufaako. Bo abamu ku bavujiriza abakulu mu kisakaate kino eky'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority kulembeddwa mu Dr. Brian Ssekayombya bategeeza nga bagenda okweyambisa ekisakaate kino okulaba nga boogerezeganya n'abasakaate wamu n'okulaba nga babafunako obubaka obw'enjawulo okulaba nga babeewaza emize egitali gya buntu. Zonna 3 ziva mu biki bye twetegereza ebigenda mu maaso mu nsi ne bwe tulowooza kitafaali kye tusobola okuteekako okulaba nga tubeerako n'enkyukakyuka gye tukola. Omulamwa ogusooka kwe gw'okulaba nga tuyamba abaana bano okwezuula bwe banaamala okwezuula kijja basobozesa okuba nga basobola okwaŋŋanga okusoomoozebwa okuli mu nsi. Ate abaana bajje bayige tebagenda kuyiga ku byeddagala byokka bingi bye bagenda okuyigako. Ebyeddagala kimu ku byo actually katono ku bye bagenda okuyiga. Si abaana mbaleete bayige tulabe nga tufuna generation y'enkya. Ssekayombya ono ategeereza nga bwe balina essuubi eddene okulaba emizenge egy'ebiragalalagala gikendeera naddala mu bavubuka. Abamu ku basakaate wamu ne bazadde baabwe be twogeddeko nabo balina essuubi mu kisakaate kino. Ekirala kye nsuubira okusika mu kisakaate ekirooto kyange kyali kusisinkana maama Nnaabagereka era ekirooto kyange kigenda tutuukirira leero. Okuyiga mu kisakaate nsuubira okuyiga okuwaata amatuuke, nsuubira okuyiga okukola emirimu gy'ewaka. Kye nsuubira okuyiga mu kisakaate engeri gye bawaata,
jebakole emirimu n'okuyiga ebintu bingi. I'm Queen Baleke, praise Jovia. I am the second runner up in Miss Uganda 2024 to 2025. I am 8 years old. My hobbies are swimming, dancing, cooking, bakery, tennis, and traveling. Bina vinje birungi bebafuna okuva mucho. Fwe twali tukule emyaka ejedde nnyo. Batutwalanga mu kampu gambalaba yiga daye kokole kati ngo muzadde tukoze fwinga bazadde tukoze ovunanyizibwa waffe oku owo mwana empisa ennungi ezobuntu bulamu na buli kimu. Ekisakaate kino kitandise olunaku olwaleero nga kyakukomekerezebwa ng'ennakuza omwezi 22 omwezi guno gwennyini. Kalo Nnakibuule y'abadde okuladeuta TV amasukkulumu.